tuli ku lifestyle mwebale nyo kubanga mutugoberera katusubire muli bulungi nnyo muli mutya nze waswa Emmanuel nga bulijjo okubanga tuliziganya nammwe ate nga tukula ne Rose Constructions yekola ku byakuzimba ku 0788894 975 waliwo story dropping ze eya mwana muwala amanyikiddwa nga Serena Butter nti baagalana ne mwana mulenzi Melody. Jukira Serena Butter yayawukana ne Sipapa ebiri official era Sipapa nafana omukyalo omulabu yagulya ne motoka juzi agaliwo nti gali nti Serena Butter yagenda ne Abitex era Abitex ye manager wa Serena Butter aliwo kanita dukanya music we. Melody naye akatono Melody yaliko wa Sipapa era ine banga lini nyoli ya marayo akati agaliwo gali nti okuvalo yava ewa Sipapa yadukira wa Melody era ambu bantu bagala ina ndala kinono kyavudde ku post Melody gye yakoze na postinga agezaako kubanga ashawaringa n'okwagaliza Serena Butter ebirungi nga mugamba nti munnange kulika olumbulege okusinza ku byendaba wano Melody yagamba nti I wish you the best on your new move into the journey of your career. Let it shine onto you as you wished before. Let it wash and clear tears that dropped down your cheeks. For the past years, you wasted working with the wrong people. Kulike chibambulira mwana wa mama. Melody watu ya postinga. Melody ya postinga, mgageza kukubanga gamba Serena Butter. Ndi akulike chibambulira norumbulike. Luyalimu, amwagaliza career yo kushining obulungi. Asobole okubako watuka. Alime kuda mabega. Melody yali mpogera gabanga Serena Butter bwe yali akolagana omuntu omukyamu atamukiriza kubako watuka. Of course Serena Butter kuntandikwa like 4 years back yali one of the artists abali ba promising kunyimba zi yali ayimbye na Serena Butter kubali afumbirwa mu sente. In fact bali afumbirwa wa Sipapa twaloza nti jagenze walo sente wali obuli kimu and Sipapa is directly involved in music naye munange byonna yali lugero kubanga tiyakomo kubera nga kulagana ne Sipapa jiyakomo kubanga tashaininga nga nyimba zigwa nga aganye okubako watuka bwatyo mwana muwala Serena Butter namale emyaka egyenja olongesa tukwena ngali mufumbo bwa Sipapa ninga bali mukulwanagana bulwanaganyi bayo mecha negulo bakubagana emigenja negulo obwenzi nga bufusa obwenzi mu family eno pako oluvanyuma lwe bali baganye ne bagakaba okane era bwatyo Serena Butter n'agenda ne Abitex era kitogere kicho kyatabula Sipapa Sipapa natuka n'okuyita Abitex mu mulambo kutambula olokuwa Abitex yomu kuwatwala mukyala we n'amujja mu gapo ezo bwe gutyo ne Melody ne yali kewani ewa Sipapa ngira neji bali badukanye ebintu naye munange ebintu bizibu music ya Ghana Sipapa ali music naye tanaba kubako mimbi gwe yali esaali awo buli gwataddeyo okugeza ko promotinga tanaba kufuka wakabi ayina buli kimwe nasenda na studio byona yabizimba naye abayimbi bete banaba kufuka kyanjawulo kyayagala babeere so awe tuli kati munange ono lwavuddeyo enaku zinagalo gali nti apepe ya ne mwana mulenzi Melody erambu ya yebawe gu ya mukwasaganye naku zino so kyovula kati Melody ali mukasuka mafumu akasukira foma bosi wabwe boni yaba kwasaganyizanga era omukyalo ono alafuddeyo n'agenda mu mikono gya Abitex ayina akayimba kiyakubi kali ne Chris Evans and of course kali mukuraninga kati kayimba kamulembe katambula nsi katambula si kabi kayinza okubakweka muteeka tomanya nze wasu Emmanuel mwebali nyokwanga mutugoberera.